Dr. John Joseph Pombe Magufuli yabadde president w'eggwanga lya Tanzania ow'okutaano obukyanga eggwanga lifuna obwetwaze era nga yabadde ssenkaggale w'ekibiina ekiri mu buyinza ekya Chama cha Mapinduzi. Dr. John Joseph Pombe Magufuli yazalibwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'ekkumi omwaka ogwa 1959 ng'afiiridde ku myaka egy'obukulu 6 mugumu. Magufuli abadde musajja muyivu ddala ng'abadde ne degree mu chemistry n'okubala okuva mu University ya Dar es Salaam era nga tannayingira byabufuzi yali musomesa wa senior mukenkufu mwe yava okwegatta ku Nyanza Cooperative Union Limited ng'omutabuzi w'ebikozesebwa mu kampuni eyo ate mwe yava mu mwaka gwa 1995 okulondebwa ng'omubaka wa district ya Chato mu Parliamenti. Magufuli nga tannafuuka president wa Tanzania yatula mu ofisi nyingi ez'obuvunaanyizibwa mu ggwanga eryo ng'obwa minisita bw'emirimu n'entambula, minisita w'ebyettaka, minisita avunaanyizibwa ku by'obuvubi ssaako n'ebirala okutuuka mu mwaka gwa 2015 mwe yalonderwa okuba president wa Tanzania ekisanja kye ekisooka ng'abadde agenda kutandika kyakubiri oluvannyuma lw'okuddamu okulondebwa omulundi ogw'okubiri mu kulonda okwaliwo mu mwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde ng'ekisanja kino kibadde kyakugwa wako mu mwaka gwa 2025. Okuva Magufuli lwe yalondebwa mu mwaka gwa 2015 nga president wa Tanzania ku myaka 5 mu mukaga egy'obukulu bingi ebituuse omuli ebyentambula ng'akoze enguudo, entambula z'ennyonyi ez'okumazzi ko n'eggaali y'omukka nga n'okulwanyisa enguzi kibadde kyafuuka kitundu ku ye. Abadde yawole emikolo gya government gyonna, entambula z'abakungu mu mawanga g'ebweru nga naye mu mutwalidde ng'agamba nti ensimbi ezo ziba zisobola okukozesebwa okuyamba bannansi. Yajjawo n'ebijaguzo ko n'emyoleso ku kirwadde kya mukenenya ng'ensimbi ezaali zitwalibwa ebyo yaziteeka ku kutuusa eddagala n'obujjanjabi ku balwadde ba mukenenya n'asala ensimbi z'omusaala gw'alina okufuna nga pulezidenti okuva ku ddoola za Amerika 1.5 n'aguzza ku ddoola 10 omwezi yakendeeza omuwendo gw'abaminisita okuva ku 30 ne basigala 19 bokka ssaako n'ebintu ebirala nga byonna bigendererwamu kukendeeza nsaasaanya ya nsimbi za ggwanga eryo sobola okukulaakulanya omuntu wa bulijjo. Wapo watu ambapo wakati wa bodi wanapoamua kukaa wanaona hakuna hoteli yoyote hapa Tanzania ya kuweza kukaa wakati wa bodi, wanakwenda Ulaya kwa ajili ya bodi zao wanazokaa. Okusinzira kusema teka we ggwanga lya Tanzania singa president afa omumyuka we yafuuka president era nga mu kiseera kino Tanzania emaze okufuna president omujja era omukyala asose mbyafayo by'eggwanga eryo Her Excellency Samia Suluhu Hassan ng'abadde omumyuka wa Magufuli era ng'ekisanja kye kyakugwako oluvannyuma lw'emyaka 5. Kwa masikitiko makubwa, we lost our leader, President of the Republic of Tanzania, the Honorable Dr. John Pombe Joseph Magufuli, who parted this life from heart complications in hospital in Dar es Salaam. Dr. Joseph John Pombe Magufuli abadde yafuna n'erya buludoza olw'engeri gy'abadde akolamu ebintu nga n'ekirwadde ki COVID-19 we kyatabukire nnyo mu nsi yonna. Magufuli teyatya nga Tanzania eby'omuggalo tebyatuukayo ng'emirimu gyasigala gikwajja abaana nga basomako n'ebirala ng'ono agamba nti Africa yalina n'eddagala erisobola okuwonya ekirwadde kino bwato n'asaba nnansi b'eggwanga lye okusaba nyo Katonda kuba yalina okubataasa. Kama tulivyo hapa leo kwenye In all this government, no one wears a mask, including me. It proves there is no coronavirus, and God loves this nation. Nothing is impossible for God. Okufa kwa President Magufuli kukyatankanibwa ng'agamu gagamba nti yalibanga afudde kirwadde kino ki COVID-19 songa ate okusinziira kw'abadde omumyuka we Hassan Samia Suluhu mukama we yafudde kirwadde kya mutima. Thank you for the good job. The last time John Pombe Magufuli was seen in public, he was carrying out official duties and